buli lunaku naye tubadde tulina okuba nga tukampeninga mu districts nnya tusobole okumalayo districts zonna tuzituukemu naye nga bwe mwategedde nti akakiiko ka Electoral Commission nga tekalina tteeka lyonna likatunulidde kannemesezza ne kaŋŋaana okukampeninga mu district 16 mwami byabakama n'agamba bwe mba njagala okukampeninga mu district ezo nnina okukola endagaano n'akakiiko k'ebyokulonda ekyo nno kimenya amateeka kuba ba presidential candidate abalala bonna bali mukola kampeyini naye nze tebanzikiriza kukola kampeyini baagala kunkozesa ndagaano kyendowooza nti kimenya amateeka ekyo nno kiddiridde oluvannyuma lw'okuwera kampeyini okustopinga kampeyini mu district ezisukka 13 omwo mwe muli Kampala, mwe muli Masaka, mwe muli Mukono ne district endala ne Wakiso lwaki bakola bwe batyo kubanga baalaba nga nze jinzira nga bwe mmaliriza districts ezire bweru wa Buganda nga ngenda campaigninga mu Buganda mwe Museveni nga atya nnyo okulaba nga campaigninga mu Buganda era n'alagira akakiiko k'ebyokulonda ne kaŋŋaana okampaigninga mu Buganda naye Museveni omu buli lunaku abeera akampaigninga yeyo gye bagamba nti gye baagaana abaye mumulabe nga campaigninga e Kampala mumulabe nga campaigninga e Wakiso mumulabe nga campaigninga Entebbe naye nga mwami byabakama agamba bakandidati abalala tebasobola campaigningayo mu bufunze nga songa kukyagulanyi sobola campaigningayo ekyo nno njagala kyongera okulaga bana Uganda obutali bwenkanya obugenda maaso mu kakiiko k'ebyokulonda tugire twagwe na nga ebyokwerinda ebibyo omuntu ayinza okuba nti ekyo buli omu azze akiraba nti poliisi n'amagye nga bali ku biragiro bya Mwami Museveni baadde bagezaako okuntuusaako obulabe mulabye ezi grenade ze bankasukidde Katonda na nyamba mulabye nti buli muntu gwe mbadde ntambula naye bamutuusaako obulabe kuva kuba cameraman ku Dani Magic ku Nubian Lee n'owa poliisi yennyini yali ankuuma yasooka fande kato kakati ne munamawulire gwe bayita Ashraf Kasirye naye bamukuba ne bamwasa omutwe n'obwongo ne bufuluma so baadde bantagetinga baadde bagezaako okunkolako obulabe nga bannemesa okutambula mu main road basobole otucanoyinga bwe basobole otukolako obulabe nga bannamawulire tebalaba bafubye okuba bannamawulire n'okubasiba bonna bannemese okubeera nga waliwo alaba ekigenda maaso basobole okunkolako obulabe mwalabye bwe twabadde kalangala bakutte ttiimu yonna gye nabadde nayo abantu 12 bonna ne babasiba naye n'olunaku lwajjo bwe nabadde nzija eno walabye nti poliisi n'amagye basazeeko oluguudo ne bakwata emmotoka zitwadde tutambula nazo omuli n'ez'abannamawulire ne balemesa emmotoka zonna ezitambula nange ne balemesa emmotoka y'abasawo ne balemesa emmotoka etambuliramu emmere yange n'ebirala byonna ne bagamba nti nnyina kutambula omu sina kutambula na konvoi sina kutambula na motoka nyingi naye ate kyewunyisa oluvannyuma lwa mayiro nga 5 nga emmotoka za poliisi ziringa 25 nga ze zingoberera ekyo nno kikulaga tibagezaako okunsaako linga basobole okunkolako obulabe kye baadde baplaninga okukola ku nze ne ku bantu bange be mbeera nabo atuwuliriza yandiyeza ategeere mwami Robert Kyagulanyi waba akulingira enteekateeka specifically ku obukulembeze bwakwenda okulinda mu busoga ekyo ebyo byolikwenda okulingirira nga ekisira olikyali kubanga tujjukira wali webale nnyo ne bwe nali ne baali tebanaba kuwera kampeyini mu Busoga era bannemesa okujja ejjinja emirundi mingi nga bakandidati abalala bakampeyininga ejjinja naye nze bwe nasembayo okugezaako okujja ejjinja emmotoka yange baagikuba amasasi nange ne bagezaako okunzita ne bakuba n'amasasi mu ndabirwamu ekyo buli omu akijjukira bulungi so tebeekwasa nti baweze kampeyini kyekinemesa okujja ejjinja naye babadde nga batya nnyo okujja ejjinja kubanga bamanyi abaana b'ejjinja abaana b'ebusoga ebinnuma nabo bye bibaluma bye ndowooza nabo bye balowooza bye njagala nabo bye baagala
Busoga obuta ukana kona bitundu bi Uganda byanjawulo obwavu bungi. Infrastructure yononeka. Amasomero gonna bagonona ne bagamalawo. Ebyenzijanjaba babinona ne babimalawo. Ebyenfuna byayononeka ne bigwawo. Tuzze twogera ku nsonga y'obulimi. Busoga yandi survivinze nnyo ku bikajjo. Busoga eri blessed. Abantu be Busoga bakozi balima n'ebbeeyi ebikajjo yagwa. Omuntu alima ebikajjo naye nga tabiinaako na right. Abantu balima ebikajjo naye nga ne by products eziva ku bikajjo tezibayamba oba tebaziinaako control. Homegrown oba small scale industries ezandiyambye abantu nga zijjagali ezandi producing ze sukaliguru oyo nga kilo ya liter ya bei n'okusinga kilo ya sukali tebakyabi producing. Lwaki? Kubanga government tebayambye, kubanga government ekikola kigendere okubisiranya byonna byonna. Feno tulowooza bwe tunafuna obukulembeze Busoga okufaana nako n'ebitundu bya Uganda tujja ku empoweringa ebintu already bibaddewo. Busoga yewava amasannyalaze naye Busoga ateweza 30% electricity coverage. Amasomero ge twasinganga okwegombaga Namasagali College ga Kira College Butiki ga Busoga College Mwiri gawanyange girls gonagona gayononeka. Lwaki? Kubanga government yagenderera. Tulina okuddabulula ebyenjigiriza mu Busoga. Tulina okuddabulula ebyobulimi mu Busoga. Ebyobulimi twetaaga just kuzaamu maanyi zi society oba ze bayita society. Ne tumakinga sure tino omulimi afuna good research ku nsigo naye ate ne government nge standing in the gap ng'eyimirira mu gap okumakinga sure ebalansinga emiwendo egy'ebirime. Twagala okumakinga sure nti ebizibu by'abantu b'omu Busoga biri respected era abantu bayo bawulirizibwa. Nsonga lwaki si byonna byonna kyagulanyisi yagenda obinyonnyola ne baganda bange nga ba Eric Swayze wa Mufumbiro. Abaana bazaaliddwa mu Busoga, Babijirwa abaana bazaaliddwa mu Busoga, Banatabi abaana bazaaliddwa mu Busoga, Bamanjeri abaana bazaaliddwa mu Busoga, ababeerayo era abamanyi ebizibu bino byonna byonna bawulirizibwa era baweebwa ekitiibwa. Era ekigambo kye bajja ku ground kye bajja mu bantu kye kiweebwa ekitiibwa era ne bitekebwa mu nkola. Yes, tuzenga tubagamba feno mission ya generation. Si ya fefeka nga nze kyagulanyi nambo mikwano jange. Ne buli muntu aino busobozi, buli muntu ayagali kwangalie, buli muntu akiriza jobuinza, buli mu bantu era buina kuwa kitiibwa abantu ekyo kye balowooza. Kya mukisa mulungi nnyo nti fe aba People Power efuka National Unity Platform tuli bangi mu Busoga tujuddeyo. Tuina ba Alex Wise wa Mufumbiro, tuina ba Natabile Dochoska, tuina ba Manjeri, tuina ba Muganga Francis, tuina ba Manjeri, tuina bantu bangi, tuina ba Kasolo. So tuli bangi abakwatagana mu Busoga. Nera tuina yo ne bannaffe abakiriziganya naffe. Bangi bali mu bibiina nga FDC, abalala bali mu bibiina nga waliwo n'abali mu NRM. Kubanga y'ensonga lwaki nawa amagezi abantu b'e Koboko okulonda muganda waffe oyo newankubadde ava mu NRM. Abantu b'e Busoga nga bwe mbagambye tuli bangi nnyo ate ffenna tukwatagana directly. Abasinga obungi tuli ba National Unity Platform naye tulina era baganda baffe nga Asumani Basalirwa, Musada wa Jema aye ayende nkyukakyuka era tuze tutambula naye era njagala okutwala omukisa guno okubasaba abantu b'e Bugiri bamulabire ddala. Abantu
abamu kutambula na bakiro tebakemekwa. In fact, ni kwetu ziliyo kukunzi cha abantubo abakari mwikomera ya Masaka. Kwa ono mtu sisa wa mtu sisa wa mtu abantu wa nubanunuwa mkubwa makomera. Kawefuwe achage na maso. Balo ya wafe, bata andikira omulimu, era enaku satu eziise. Banafe banji, bawe wabeiru, ekoti ya bata, nebasumulura. Na eche enaku, ti wakati mubu menjibu amateka, amaje gage na maso nukubwa wamba, era babaganye okuvayo mukomera, ne wankubade ekoti ya bata. Atino yombera, jitutambulira munga Uganda. Ndi ekoti yogere ekintu kino, ne polisi na maje nebogera kirala. Parliament yogera kino, ne polisi na maje nebogera kirala. Mwami Museveni, watu wayanonie gwanga lyaffe, nsonga lwaki twetaaga okumujjako. Webale nyoko mbuza kusonga hiyo. Okumala emyezi mingi muze mulaba nga banta getinga okunkola ko bulabe sinze nzeka n'abantu abanetolode si bantu abanetolode boka naine ku family yange. Mujukira wakati mutoji kwata ko nga bomu zakasukibwa ku kisenge kya mutabani wange nga bagala okumutta. Era nafuna information tibali bagezaako kuwamba family yange. Basobola okunkaka okuva mu kalulu. Era omukyala wange n'abaana bange balina emmotoka ezibadde nga zibagoberera. Natuuka n'okubakyusa amasomero naye ne kitayamba. Ebbanga lino lyonna lyonna babadde baliwo mu fiya. Famire yange ebadde eri mu kutya nga babalondoola. Kanafuna credible information kuba nnyina omukisa nti mmanya ne bye baplaninga. Nga baplaninga kuwamba omu ku baana bange oba ababiri oba bonna. Baba teke kugani pointi, bafube okunjogezesa byesikiririzaamu. Basobole okulaba nga nangirira byesikiririzaamu. Twasoka butakanya n'emikwano gyange. Abanje nnyo omuli ne bakulembeze bannange, baonerebo namboze n'abalala, nga bangamba nti wakati mu mbeera eno, famire nsokenjejeko, mbeere nga siwadde gavumenti ya Museveni, chansi yonna yonna. Kuwamba baana bange. Mikwano jange abamu ababeera mu diaspora ne ba offeringa ne bagamba fe abaana tukirize tubakujeko. Oluvannyuma lw'okwogeramu ne mama wabwe ne tukiriza abaana bo batuveeko fe tusigalewo nze ne mama wabwe nga tulwanirira eggwanga lyaffe. Era ensonga lwaki nakkiriza abaana mikwano jange babatwale. Abaana bange si balonzi bonna bonna bali under age era saagadde kubateeka ate mu mbeera gye mpitamu. Ensonga lwaki nze ne mukyala wange ffe tuliwo okola omulimu guno. Kino kyenzosiigwa kifaananye nti akalulu ketuli kujyamu kagwana okusegula kw'abaana wabaiza kumbali kankubi omulungi wo ayeena alina okusomozebwa okufaana kuki nogo kyenzika okuba nga tuli mu kujja mu kulwana. Kino si kusiga busizi kifaananyi, bino bya ddala. Ebigenda maso mbiraba bya ddala si bya kusiga kifaananyi. Museveni byali mukola bya ddala. Okulaba nga ngenda ku campaign nga ni presidential candidate nga nyamba de bulletproof, nga nyamba de helmet, bya ddala. Okulaba nti campaign team yange yonna yonna bagikutte ne bagisa mukomera bya ddala. Okulaba nti buli lunaku bakwata bannamawulire ne babasiba ne babakuba nga tebalina musango bya ddala. Okulaba nti bafuba okutta abantu abanneetoolodde nga juzi twazika Frank Senteza bya ddala. N'okulaba nti bagezaako okuwamba abaana bange okubateeka ekiso ku bulago okugamba nti Bobi Wine langirira nti by'obululu bivuddemu oba langirira nti kino oba kiri ebyo bya ddala. Ensonga lwaki mwami Museveni tetwagala muwa chance. Obaka bwimbadde ngampa abawagizi baffe era bwenyongero bawa. Buli alonda, buli ali myaka egironda, vayo olonde. Tugende fena ku lunaku olwokuna, olwa wiiki ejja, tulonde tusula akalulu kaffe. Buli omu
kunga muno abazeyi abalwadde bonna bonna batesobola baveyo balonde butuma lukulonda tusigalenga tukuma akalulu kaffe Uganda akalulu kaffe kekagendo jichusa tubirenga tetuchayina kugenda mu exile nga tetuchayina kuwanganguka nga tulina okubeera mu nsi yaffe nga tweyagalira mu nsi yaffe nga tebakyatufugira ku mundu mugwa mundu ebyo byonna byonna akalulu ko kekagenda okubikyusa Mwami byabakama ebyo byayogera bimenya amateeka era alina okuba omuswavu okuba nti mulamuzi naye nga gwe bakozesa okumenya amateeka tekibangawo obukyanga Uganda etandika kulonda okugoba bannamawulire bwe balondera tekibangawo okugaana kamera bwe balondera kamera kyeraga kyekyo ekibeera kigenda maaso kamera terimba lwaki tebaagala abantu balabe ekibigenda maaso mwami byabakama namugambirawo ku lunaku lwa nomination Njibateekateeka kukozesa ye okubba obululu okugezaako okutuulira eddoboozi ya bannayuganda naye ekyo tekijja kusoboka kubanga bannayuganda baagala nkyukakyuka n'olw'ensonga eyo mwami byabakama byayogera tebiri mu mateeka nkunga bannayuganda mwenna buli omu afube okulaba nga afiriminga nga alikodinga ebigenda maaso mu kulonda kubanga eyo evidensi gye tulina tekimenya mateeka okozesa kamera tekimenya mateeka bannamawulire okukavalinga ebiri mugenda maaso apu yaffe eya YouVote egenda tuyamba nnyo kutalinga akalulu tumanyi nti akalulu tebakabira ku polling station mu biseera ebisinga wabula abantu balonda bwe bamala okuva ku polling station ate ne bagenda ku district ne batandika okubikyusa ensonga lwaki twagala ku buli polling station ebivaawo tubisindike direct ku app yaffe so that mwami byabakama taina kyabuzaabuza ebivudde ku buli polling station bebibaawo bebilangirirwa mu ggwanga lyonna Mwami byabakama nga bwe mbagambye nti nno abadde n'ekye bayita double standards buli kaseera mujjukira nti NRM yavaayo n'erangirira tale center yaayo temukijjukira mwami byabakama teyavaayo kubaako kyayogera so alinga agamba nti NRM kyekola kyo kiba kituufu naye bwe tukola ekintu kyekimu tubeera bakyamu ekyo nno kikulaga tino bana ba NRM bagezaako okukyusa obwongo bw'abantu okubalaga nti bo baddembe okubala akalulu kaabwe n'okubeera ne tali center naye ffe tetulina ddembe lyaffe y'ensonga lwaki bali NRM propagandist benyini be bali mu kutambuza narrative nti lwaki abaana bange abava mu ggwanga newankubadde bennyini baagala bakolako obulabe njagala mbajjukize nti mwami Museveni mu myaka gy'80 ye yakwata bamuhoozi naye baba Natasha ne bonna famire ye baali Sweden kulwaki kubanga yali alwana ne Obote gwe yali ayita dictator kakati ekintu kyekimu embeera yemu yeri mu kapeninga mu Uganda n'olunaku lwaleero Yes. Yes. Um,
Chabuswavu okugamba nti bagoba abantu ku polling station nti bataasa COVID. Njagala okujukiza abanna Uganda bonna nti NRM ebbanga tono eriyise bwade bakola primaries zaabwe. COVID wasinze okubeerera omungi baasimba ku mugongo. 10 na 10 z'abalonzi olunaku lulamba. Kati ki kye batugamba? Abantu bennyini abagenda okujja ku polling station okulonda n'okubala akalulu. Kikyogamba nti COVID akwata ku makya akwata mutuntu woka naye olweggulo takwata oba ku makya takwata. Okusookera ddala pulaani yaffe ya kufuba okumekinga shuwa tewali kubba kalulu ye pulaani yaffe era tukwatagana nabo nabona abaagala enkyukakyuka okumekinga shuwa tulina agent oba aba agent ku buli polling station tumekinge shuwa tewali bubbi bwa kalulu. Tumanyi nti government ya Museveni ejja kufuba okukola kyesobola, baplaninga kwata abamu ba agenti, baplaninga kutiisatiisa ku deploying amagye, ne tugenda kukola kyetusobola kyonna okubekinga shuwa buli polling station tulinayo agent. Ate ne bannayuganda bonna tubakunga mubeere ba agent, mubeereewo mulabe buli ekigenda maaso, wabeera agent emu omu mumuwe support. Muwerenga batano oba 10 mumekinge shuwa buli polling station tujawo declaration form. Njagala omanye nti aba police bonna n'aba maje bonna baba deploying okutisa tisa abantu so sikuma mirembe muze mukirabo kwetole gwanga lyonna nga abasirikale abali mu UPDF uniform ne ba DPC batambulira ku motoka za police nga bagenda bayuza ebipande byabo abali mu opposition mugenze mbiraba nga majene police gakozesebwa kutulugunya abantu na kubatisa tisa. So fe security tumanyiti aba na Uganda security genda kubera ya abantu babulijjo. Pastor Mwanguzi twena twena tumwidi oyo musaada ino era Pastor Mwanguzi nkutumirako MP wafe tubi tuimiride nawe abana be bugabula mwena Pastor Mwanguzi mumulabire ddala.
kaliko yao zante kateka ya lina kunanga wakua kaluru olina kateka chokonanchi mbuwa mzogo mbuba na era mkomekreza te mbaile mbule na mbuchero koma kena omoyo kwa soba dani sebe marikuli danani yese mbata na pere. From up here, you vote. Chegendo kusingo kola kwa receiving information. Information evude ku polling stations. Bofuna declaration form weyo, ojukube chifananyi, no chisindika ako, app. App ina technology, egendo computing a result sezo, mu real time, oba mu budde. Tumekinge shua, ngabe nabye natu bigata, amangu, nifuna answer eyafe. So,
Amanyi gabantu obuyinza bw'abantu kyetulina okukola tulina kikola ffenna ng'eggwanga nsonga lwaki tuvaayo okulonda ffe tetuli bakozi bafujjo ffe tuli balonzi tetulina mundu tetulina mayinja tulina akalulu tulina ddoboozi lyaffe era twagala kuvaayo mu bungi nnyo bwe muvaayo mu bungi ne mulonda mu bungi tewaliwo magic tewaliwo bufuusa busobola kukyusa akalulu kammwe ensonga lwaki tubakubiriza muveeyo mu bungi tulonde bwe tulonda akalulu kaffe olaba umbrella wakateeka abaana b'ejjinja southwest wano ndiwo ne Alex Wise omufumbiro nyinza obutasobola kujja eyo kukuba kampeyini olaba nabatiitiizi embeera gye bataddewo naye mbasaba mumulabire ddala genda olonde umbrella genda osuule akaluluko mu Uganda yonna ate mmekingesuwa buli polling station bwetuweerawo abagenda okuuma akalulu kaffe n'okumakinga sure buli polling station tujayo declaration form mwebale nnyo ssebo abannayuganda bonna n'abaana b'e Busoga in particular njagala okubeebaza olw'obuwagizi njagala okubeebaza olw'obutatya njagala okubeebaza okuvaayo mwenna ne mugula amaaso gammwe n'amatu ne musalawo okuyimirirawo ku lwa Uganda njagala okubasaba nga 14 muveeyo mu bungi musuule akalulu kammwe muveeyo mu bungi mulonde mwenna muveeyo mu bungi mulonde akalulu kaffe ke kagenda okukyusa embeera bw'omala okulonda tovaawo sigalawo okuuma akalulu kaffe paka nga balangiridde ebivudde mu kulonda ku polling station eyo bwe tumaliriza tuli sure titugenda kuwangula mwai Museveni era tuli sure ti Uganda egenda kukyuka forever mwebale nnyo mwebale eddala kumpuliriza njagala okwebaza aba Busoga wanu mwebale nnyo mwebale eddala kutukyaza njagala kubira kutumirako mikwano gyange abali mu Busoga mwena mwena bakandidate abeesimbyewo mukwano gwange Swengere mikwano gyaffe mwena mwena pozi n'okubasaba mbalabire ddala babigirwa bapasita Mwanguzi banatabi Alex Wise wa Mufumbiro abaana mwena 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 mwebale nnyo mwebalire ddala Well, oyo ye Robert Chagrin Sentamu, umuru jada tukubelela kugeto TV. Jagara kuwa moko mganda fono, mwami wa iswa Mufumbiro. Nze atisingwize jenalo. Nakuru wajo, toade na misindwa, nakuru wale tugenda na mayingo. Mkule mbezi asose kugira ko ere guanga. Gane district says sowa mkumi na biri, hezitu wala Busoga eno. Ngaba we ichigaba chichisemba imu kampeini. Najuke mtu nakuru wale lafta na mayingo, haja kuwa sibula Busoga region newa nkubade. Ebitunde muti yakirizwa kubituukamu ate nkya tuolekere kalangala wanu tuinawo musajja abanju gwe bakaba mu bitundu bino ddala nnyo oludda olwa NRM bagamba nti omu ku abo bakatabuzi bakatabuzi kyandibanga kibikanga ekigambo ekirala naye bali bakirabanga ekizibu ennyo abayingiridde buli kimu twawulidde zaako emityana bamukaaba muganda waffe Wayiswa briefly omukulembeze omuwulidde ensonga zoogedde bulungi mwenga abantu b'e Busoga kiki musuubira mu government empya era mwena gye muwagira soke namanya ne consensus amaina gange neze Alex Wise wa Mufumbiro ali kudubo kubomba ka parliament wa Jinja Southwest constituency nkani yava mu muntu yavayo yale techiteso ekyongera president Museveni obuwangazi kuwa president era nguli Kyagulanyi Center mu Robert yali taidie kikakasiba bukakasiwa kikuli ekiteeso kyaleeta paka leero ne kiri kutambula aye twebaza Kibumba omu weekendi eyatuyamba yatufuka ku obwivuka twabanga olwaleero twogera era nga tuli kwogera nga tulina owaife ngobi bwe twagulika erya ngobi Robert Kyagulanyi Sentamu ekitundu kya Busoga kirina constituencies edisuika amakumi asatu era nga ekintu ekisinga kuba kirungi mu byoma byonna n'okuba nti tulina ba candidates both woman MP
and tuina both woman MP and other constituency MPs mu regions edendawulo. So chiri very clear nti wano mbusoga tuli mu lead, tusobola okukola ebintu bino, tusobola okubitambuza, tusobola okukyusa ensi eno Uganda nga tugemeri walala ng'abantu. Bolingirira Uganda yetutambuliremu nga tuli ku campaign train, ezira any advantage gyesobola kutuwa, ezira kyetusobola kutuwa, era tulina kola kintu kiranga na kudomwezi 14 tuveeyo mu bungi, tuveeyo kyododo, tuveeyo tuje tubute Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Ngobi akalulu ali ku tiketi ya manvuli. Buli weyagana manvuli tikinga Kibumba abe nimwe tulikwira na mayingo nsubira ntolwa lero uja kuwa luna kulukalamu. Ya, tukirize tuwasibule wano, nze atisengwize jirani mganda angero na dugenyi Buganda wali, tuja kuwa tupatagana imi sawa, ezida kawa nga tutani zenteka teka yana. Mukirize tuwasibule wano, namba za fewezili, ezili mmanya Gaddafi ni chako nzile guwaina, eshtono tono, chusara kubango cha agenda masa no kutuwa nile. Na fifena abacha alieno, Baganda fabasinga, bali makomida Baganda fabasinga, abacha alimaruwa alido, tungilu kusabira Buganda fe ashira fukasirie, na bali labona Baganda fabama uli, na kurwajo mwabira bie, madoka afebulijo etutambuza nga ba maulidi ya kwa atidwa nina kutusigaza antono nye Baganda wange tumaini tutusa kumalako tetu wande tuuse wano ne mwe msobode okututusa wano ukulaba antibulichimu chitambula bulonchi munga bankumire atetu chatambula amono na kuruwanfu nchimanyi vera vinji nenzi kilizanti nga tuli wamu tusobola kumalako enteka tekenu nga tuli wamu tusobola kukula bulichimu ukulaba anti nafe nga ba maulidi tufuna edembili ya fe ate fratanti ya fe nafe edemu ya yagale huboli yao because tugeziza kukula ganama antu wana danya alali mbio kwenye dana ye bale medwa okututegea. So nafe utisabida ndi nga mui miriru amu nafe tusobola kutuka kubulichimu jetu agara. Inambe ziri manya Gaddafi nchaku nzile chovo ina chovo tekayo. Bobo ina obobu zibona mnange kubakunambe zinza kuwango ina chotu wabula peti tufayo. Tusaba genda kunambezo ukubesimweyo uwabule obo inacho tutuma it's okay obo inacho gamba chiri fine chivara tawa wenambezo msuru kuwanga mutu tukirira mutu wabule tutambuliromu munga bankumire ndachika antono nyo na tetu walekere ukuvambitundu ebiembale tovako.